Zula Amazma, one of Zula Amazma Express. Channel ya Zula Amazma Express. Sabata never subscribing. Mbagamba bugamene to subscribing. Channel ya fe egaziwe, egaziwe, egaziwe. Tulave gamba wantu bona wa friends bo to subscribing. Bera umaru kakande, the unbogable guide, the guide that your mama on about. Ya salo kulavanga. Ya henso nganga tuzitanya. Tulabenga tuluwa nila edembe area avali dembeless oba avatali na edembe avatali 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 speechless tufuke edobozili ya fe edobozili ya fe so nyongela wezi kubeba za avanta avali mwena mwena kunsi avanta avali Dubai avanta avali Oman avanta avali Kuwait avanta avali Jordan avanta avali Qatar avanta avali Kenya avanta avali Tanzania avanta avali wanamu Uganda avanta wherever America, Canada, Spain, wherever you work from avanta avali Australia, guys, wangawali Australia, munge de bongera okubeba zako. So, ibangali ya itemavega jukira, evi aluo, omuchara, butu agenda, omuchara ba Joanne, I think she's Joanne, ila tuwali munju eno yemu, I think you remember very well, abata jukira bulunji, what happened, ngeenda bajuki zako, katono nyo, oluvanyuma nzijemba vure nsofa lachi again I'm in this place ebyaluwo binji nyo ebyaluwo byali binji nabagamba this is a real life show bwe nkugamba nti something will happen to you mba manyi why I'm telling you so kankujukizeko katono nyo ebyaluwo then oluvanyuma tukomeo ze kulwoyi kuwolereza oyo nyabu nzize kuwuliriza kiva mugwe nawe Yema mazo kuda vya yunga. Nse sena ziye mpuliriza kubikuwa tagana nevyoyo. Ate kubweto ina kuingira monsonga za fezechika. Kubate tukumanyi gwe. Era kunsonga za onezi kuwa tagana noyo. Oyo mutemo oyo gula bachota manyi. Mutemu nari mutemu. Mwana mtu na ye mutemu. Nari mkutemu depo. Oyo gula ba. Yatemu na manyi naze waneno. Oyo mulogo gula boyo. Manyi naze senga ya tagenda kukuchi makuchisa ya andifude. Yeah? Oyo oli mutemu mukazi goma bisirani byamwe byo obabi wabijja walabo. Oli mutemu mukazi gwe. Yemo tugende mpola. Cheki fulo no mutemu. Sina byengenda mpola. Mwanyinaze yali wonga mulambulunji omuchalo oyo wudu yagenda yali agama china agenda mochima. Ya sindika ebintu nebijja nebimusala. Nyabo. Tugende mpola. Tesina na mpola jengenda munze kubikwatagana nayo byoyo ndi munaku kati ya mwanyinaze osinganze na ndi munaku ya mwanyinaze toyina na kugwe osinganze na musanyu nga mape bibi byange nga oli wandole medda no kugende wa bawo makaka osinga okubera wano kuma bintu bya mwanyinaze toli na okubera wano kuma bintu bya mwanyinaze nawe tu omwana yamuleka o yamusulawo nyiye kiza kula yagende kula mama wange namukuza omwana Era yamukuza ngayo yamulekera era mumulekera amukuza. Sente zali zimulabirira zali zivaa. Oli yeye akola takola nokola teyatuka wakati ngatachakola. Sente zo zali zivaa. Mwana nafuna. Kanze yabayimiriza ko ne family. Teri yeye kanaka yuma kamaka kagara. Kwani sakira za kola toina buka. Obavugwe na basanga. Sokera da toina buka. Katumulira bino kanaka basanga. Ate nange yogera gweto ntwala bubi gwandi bayi. Ate nange sirika. Bono gore so nange vankole nange vankole. Ndozamu lida olavye mulamu bwate bwe yali mwana muwala John ngageza ko kaba ngayagala ebintu bye mulamu lwalero the same time tuli mu weekend bade mu relax kange you know tuli ne mutasokola trepa lira masimu gankubiwa nti mwana muwala omulamu aneta agambwangu bangu nabagamba nti nonze for me I believe buli muntu konseko na sana kusonyiwa I believe obuli muntu yeta aga second chance but third chance however much chances make up I believe buli muntu yeta ago kuulirizwa so nengamba mukama wange Derek tino tugende tulabe mwana muwala lwaki amasimu gatukubibwa so musanze wali ajja kumbulira because the time yagwa ya mfurume nyumba nga gamba tufurume mbitu ya mta muganda we so I want to listen to her lualiru luachanku wida masimu na mwe naku satu zibade ziseo niranga nangi ngamba I'm expecting nali nchisubira otherwise njaga natumu obude tuleme mjaji nga tumu ulirize nyawo nwe ndio rede wendi mkwano jie vade
Embera jendi mukati ngugu mukana bugugu musinti sikyaina mirembe chichinga tote ngato teredde mukwano terera ngo oti enyumbo lingaji tya oliwe no magama omagama gato bora bantino nti kalamide ko nano mudio kuba buli kasera ngugu mukangu gumuka naye nange nsaba kunsonyiwa nsaba munsonyiwe byonna byonna Yena byonna byenna kola nsaba kunsonyiwa Fumbirwa kwa wacho mwesigye wa nawo oli mwala mutogenda ofumbirwe Nyadiba nange ebintu bya jabuda yo sizaba no okanda wange njabera obera wo wano kuba bina ebintu bya mwana naze atano mwana oto jamula baze kakasa jamula ba jamula ba wana togenda kubera wo nze kuba ebintu byango mwana wange ebintu bya mwana nabona bona yali se kato manyu wawe nayita njabera mu bya mwana naze Mulaba brother wanga yajjadde mu nyumba ngamba ati nino mukyala agenda gweddalu mwegeri joyogera munengeri jo maguka muri bo mukagenda gweddalu nawe soko ndeke banange nze ndi bubi sikye bayogera ko mtu atayina waya ndi bubi sikye bakatulo kubaka akati olaba akati nsula na wanu ne mudiro wanongo gumuka kati ate na abana bange chinkwase nako abana bange nabo kati bankubira ntino nti bagugumuka bagugumuka eyo omuzimu kuba gugumula nti nze mu nyumba Era nkusaba nkwegayiridde nkusaba kubira Joani Joani wakomewo akomewo mu bintu ono ya brother wange omukazi wa brother wange nkusaba akomewo nkwegayiridde I think I have wasted my time to come here nkusaba nza kanange I think I'm going to go to the house. Bwana tumwala banga mukabyo omwana omuwala gwe ku myaka jo alito kiraba nange nze nkubulire ko nafe twa nange munnange nawo omuntu tewali watasobya
na ye nange nali njira bintu vya brother wange nga nange sika kasa kuba brother wange nange ya gule ya waneno nga wendi nga jowa nitali uo kajori obuziga wechi logo obuziga wechi logo wechi temu na wali kaba na wali mukazi wali kaba akaba obuziga wechi logo wali kaba wali kaba ndi kaba nze ndi mkulu wali kaba kwa chara bebizibu kwa chari omoto kwa chari omoto kwa chari omoto kwa mkulu wa chobo nya bonyo omoto kwa chara bebizibu oma nye mbele tena itamu oma nye mbele tena itamu lio gonga sinze mbonya bonya musiru mwe mwe batu wale bintu bie mwe mwito musiru ye yaline bawe wenga bako le bintu ebyo sagara kumanya yaline bawe atia singana lindagara kumuta nani kwa ze bintu nga musiri yali kwa wana kanyi na zenga akura uweno yali uo sagara nuna uonchia karanyi sirane yali uo wano sinze nari uone mwanyi na ze nite kake mikono tulete dagara tulewewa titwa na ye kakati nalino anira bintu vya blaga mwati manji mbogenda gwedalu siku gwadalu vannanga gwetola bange vigambo vyo yogera tebiku atagana gwetola bange vigambo vyo yogera vilingo mtu agendo gwedalu tebiku atagana neda siku gwadalu sebo siku gwadalu nze blaza wange kati alimu kukungu mula ayagala joani ayagala joani mtu agendo gwedalu watu wadira aliawo mchisenga uwaliawo awo mchisenga siti agenda yo blaza wange alimu chisenga uwo doza muu lida Elio sindalo. Nange munsonyi we. Elio sindalo. Mwaga ili de munsonyi we vyo nabyo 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 nange vye nakola. Nsaba kunsonyi wa. Nsaba kunsonyi wa. Na yeso kole kori ne namba ya Joani. Joani oine namba ya Joani nze mkuba masimo gona nze ya mbloki. Nga mkuba masimo gona gona Joani site gali iko. Na ye guwe kagwe muntu wa sabulo kuza Joani wanonga mkwega ili de. Kwa mtu weka sabolo kuza Joani, kwa ya sabolo mko vila kwa nakuuliriza. Na eba nange ninechi zivu, ndivu vii, ntasa mnange. Nyepo mkuliriza, mkuliriza wa tubanji. Ntasa banange. Nesi uliriza anga kwa mtu ayogera kasasiro. Nange, kati atewe nange reka mwita kasasiro. O manjibyo nabiyo nabiyo yogera sinaba nakuulira mu kintu kya makulu nechi. Banange kino kyamakuru no kyamakuru kubabwa. Byona byona omuntu obigambo byayogera tebikwatagana. Alinga omuntu ayagala ogwedaluka tinze. Where should I pay my attention to this? Era nzokuna okukubira masimu nabadde manyiti ogenda ko. Deyo wani akuganye. Na yeso ko ite Joani kuba brother wange yangambye nino okusoka okuleta Joani wano. Abere wano mu nyumba mu bintu bye. Nze Na omwana tugenda mumu wa munnange tugenda mumu wa mama na mukubidde simu ne ndi mugamba mama na ya ngaloza ndi mulalungu de dalu na yesina bakugwa dalu bannange musasire Baba tokutte bintu bino bino Yeje mbe lye bansindi ki Baba tobi mulekadde oja kubona abona oja kubona abona Sina nawe tonti satisa sina byembona abona nze nabona abona da ensina jira abala badda sagala Okugwe kawesibe kunze sagala kumanya Mwaluachi todaye wa mwenawe Azunga Nga nakole vindi yangi Wabikola kuno kwa mwenawe Kwa mwe Echo chitegeza ati Kwa mwe kuno kwa wabikolela Genda wabawo zenesanyu wa Mwaluachi tokola bibio Mwaluachi mwagele nye bitu vya bantu Ebiwe jie Musa sire nsaba kunsonyi wa Mwaluachi mazula mazima Nsaba kunsonyi wa banange Omaru Ogenda kwenda lunze mkubulida Evi gambo vyo yogira tebiku watagana Nse simitegi Nkwe gairi, dena tijen kugamba kuate simu mkubile Joani. Nzani agami eno ni inda bae Joani. Joani mkubile Joani munage, ateje ya kubile angako. Nawe siye mweyo Joani kubanga teliko. Namba, kwa inzo kubile aja kukwata munage. Joani aja kukwata mkubileko. Nyabo, njaga la kubuza. Mulibu uli lango obongo bukola buluji. Obongo bukola munage. Omuzimu ogulaba. Bukola ana yo muzimu, aliawo, aliawo awo. Aliawo sisha ingira yeyo banange. Siti asobola kuyingira yo kubanze ndi wanonze nanti yanokutia ne munyumba sikyetaya wanobera onani kati nakubera wabweru wanobera onani ndananga no mwana wa neighbor aliyawo mwana wa neighbor kati ono mulenzi kwenda kiwano mwana wa neighbor kwempita jankumeko wano na ye kati lwaki tova ono ogena mu bintu byo lwaki tova ono ogena mu makago ngalo kuleta Joani wano gendo munonye zigwa muko ate Joani simanyi munange jali Joani yambulako wa mugo bano mutwala wa nati nze simanyi nze na mugo bako binafuluma wa bweru ne bintu bye sabe nego tola bambo sazo kati oli mupala pala nye bigambo Nze nkusoni, nze nkwaga, nze sina che nkwagaza nyabu, nze nkwagaza achi. Nekidate wali chonjagaza na yenze uliriza kumsonga yange umaru vannange, nawe de kama nangu kumkwaza. Nyabu, ojukile bigambo vya wafuma Joani.
Kati wewe ya kuwewe anga izele mkapo. Wewe ya gano kuwa sono? Ato ya tari uo yomulaba anga chifana nyi. Chifana nyi bufana nyi. Tari uo. Oyo tetu mwani, nema mataku mwani, nema mataku mwani. Famu vintu vya ngeo, obama nyo vata mwani, njagala vintu vya ngeo na wana wa. Njagala, ate njagala ne vintu vya ngeo. Togenda mufuna, mpaka sawale, togenda mufuna. Erebio vyo, nabio nabio somba somba vano. Nono guo sombie, nisobola mufuru mia katiku sawele. Kate mufuru mie, boba we kakasa. Nisobola mufuru mia. Mujia kumfa, kumfemu vintu vya ngeo, kusomba somba vano, nababo bo sombie. Semani kabwe na bona. Lwaki mwagala nyo kulwanira bitali bya mwe. Akwate nguguza azinde. Mwemulo gorooza nino tugenda kule ko twale ebintu mboza ku nyumba ya mwanyo ko semanyi bichi. Bwe bacho be batwale ebintu. Kale katulabe mugenda mulwanira. Program Zula Amazima. Kino nkibasuubiza. Bwabanga omukyalo ono era nkyogera nga awulira. Bwabanga akimanyi ebintu bya Lwanda tokuli ntuyoze. Teyejusanga. Nyamu mkwade na kusatu. Okwango vude mubitu yomu chalunu. Nga na mizigo, mugenda kutwala. Tuja kutwala. Njagala kugenda kati wali mizigo. Mizigo njagala jira bako. If not, ne wali, ne kumalalu. Wona. Nyamu mwebanga mmanji tulo mwateke njagala kumalalu. Omuzimu kuja kutawanya mwana mwalonu. Njagala bali jeko. Omuzimu kugenda badbira kubatawanya. Mpugage programu elu tebagenda jitu makunsonywa. Mwete mugenda kumalanga kola vintu. Nemuta andika simanyu kunsonywa. Kunsonywa. Temu programu tebagenda jita kunsonywa. Gendo yongerina guo. Gufumbi na chai gunwe. Wagamba nga joa ni tino kumutawanya lwasonga. Kungandye munange tino kumye ujoa ni mwana mwanyumba. Wagwali kutawanya joa. Omzimu wagwali kutawanya joa ni wagambo kia. Tawagama mjawa niye ya muta ni nsongolachi kumutawani. Mjuki za kubasagala na biju kila bibi. Wabula chivichai kusapa chilichimu. Omuchalonu, ebintu byonna edagala lye mwateka kumalalo. Mwateka yoni achi. Teri yo dagala lye tuwateka kumalalo. Atere yo ajakubo na abona nyomu. Zimu kujakubo nyabu nyakubo gwaronda mugwe. Duachite kukwa tomulala. Ate duachite kukwa birondo ola. Katimutu wadagala mwateka lye achi kumalalo. Duachite birondo ola. Edagala mwateka kuni ya achi. Dichafe fulia. Anonya ya muta. Era ne katonda labe songa wa weli. Bija befuli la nzemba mule. Dagala lye mwateka ko. Oye ye nyini ye ya muta. Gwa londola. Katemba za mwezo na temukola. Bija befulira. Echirunyi za ndosa ndaga siri na buzibu. Mujeke ndaga la liwa mteka ko. Bija befulira nzema kuli. Full stop. Mugamba na ye. Nisala kuhusonye wa. Kubira ko Joani. Nyapo nzene na bayo. Joani mkubire ko. Joani mugene mmunonye. Nedda banange. Mugene mmunonye. Waka ni mwana mmunonye. Sina wengenda mmunonye. Katiza chiku watu lako wa. Nanti katigwe ngeri jetu wawo ama nyevizimu vya fei. Wandi vado mkubi lako simu. Mku saba mkwega hili de banange. Mkwega hili de. Bera mechisa mmotima. Onsonyiwe abantu fena tukole nsobi. Ndi muntu mkulu na ina kole nsobi jesimanyi. Ntina unti egenda kunzilida munange. Na hiku lwachi walo lulu nkarile bintu bia bio. Ebintu evitali bivyo. Ebintu evitali bivyo. Ebintu evitali bivyo. Sama nya. Sandi viyingi. Demo ebintu bia jowa ni sama nya. Yali ya chila mbanga na kati. Buziza. Na ati banga liya mazenga akole. Leya na eja liya ino kuteleka sente. Zisobolo kukula wo. Nyabu. Buziza. Ibine bintu. Ono ya gen. Toyota ina bintu. Ebintu ya bigula manya gai. Gabawa. Mwanyi naze. Era mwanyinaze yagula ebintu n'empapula zonna ziriko mannya ga mwanyinaze. Ebintu bya mwanyinaze ate n'omwana tagenda mufuna.
kuba omwana omwana ebyo nabyo yogera bwogezi naye tujja kulaba okinagwera nze kyenjagala okumanya lwaki tova mu maka ga mwanyi okukali nonvira nogenda lwaki tova mu maka ga brother wo lwaki tova nati brother wange yafa kati wewe yagala okuwa sono ate oyo ataliiwo oyo mulabanga kifaananyi mwanyinaza ndibubi bannange nsula ngugumuka mwanyinaza ndibubi andibubi akyakugamba ki kyasulayo mwanyinaza ngamba nti nnyewo joani muko mugendo mmanyi okumugamba nno joani taliiwo muzimu tosobola badde mmanyi nti noli wagamba ngamwanyiokoaomuntu omufu kati nga wagambaga joani yogera naye bannange nze simanyi nakumanya nze kyengenda kukola ogenda gweddalu ebigambo byoyogera ologoota n'ebigambo sikugwaddalu nsaba kunsa ebigambo byologootana oli ogenda gweddalu nsaba kuntaasa bannange ntaasa naweeyo ate kati gwe omuntu asse yandibadde zi okuntaasa ate kakati bino byolimu byoddamu ate obyokwogera wandibaitukubira bukubizi joani essimu joani n'oyogera naye gwe osobola okwogera naye okumugonza okukomawo yagenda mu busungu bw'amaanyi naye kyesaamanya nti no nti bigenda kunzibira tasobola ndowooza tuzze kulaba omulalu ono gwe tuzze okulaba nyabo weetaaga okgenda okufuna medication ey'omutwe bw'obanga olina kikyamu ku mutwe weetaaga okgenda okufuna obujjanjabi otandi ogenda gw'eddalu nze kankubuulire ebigambo byoyogera byabantu abalogoota n'abagenda ogw'eddalu nze siina kyenkutaasa siina kyengenda kutaasa mukwano nkutaasa ntya nkutaasa ntya infacti nze singa ntegedde ng'ono kasasiro gwenzijja musanizi bannange simanyi kyakkola bannange obannakola kyaki mwanyinaze bannange mwemugenda mmalanga kukola bintu mubonyebonye abaana b'abantu mukali abaana b'abantu mudde wano mbwe sonyiwa biki bye baba bakusonyiwa kuba kati aliawo mu nyumba awulire aliawo mugambe bwobanga omuzimu gwa mwoyo oguli wano guyite ogugambe tino wagoba joani nze nkwagaza ki newemba ndi wano mu nyumba ngugumuka mwanyinaza ngugumula anjagayagala kati enjuye lwaki togivaamu vaamu ogende bamwanjulako tewali amumanyi oyo bamuzaalamu buzaazi ne balekaawo mwanyinaze yamuzaalamu buzaazi mwana n'alekaawo talina kyali oyo ozungira eno ozungira eri fa mu maka gange nyabwozunga ye twaki tagenda n'afumbira omusajja omulala omusajja waomusajja we nali njagala yafaze njagala tula bintu byangeawe gamba wadiba oli muwala mutoneyo wadiba n'okudiba kooli wa myakadiba n'okudiba nzeyina obufumbo naye nzize kuwange nzize kukuma bintu byamwanyinaze nzize kukuma mubintu byamwanyinaze bijja kutefuulira byona ebintu byekukoze genda kuvaamu naye yangambye mmale okuleka oleeta abeere wano joani mu nyumba genda ononye joani omuleete infacti siina budde nyabo siina tetulina budde bwakumaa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 a
Uyo wena we kubye ka make up. Naye gwe tunure John bwe yali afana. Gwe tunulira. Nedda tunulira gwe zo yamba de. Uchanyirira. Tonaba omutonda bana kubona abona chintu tonna. Nedda mbona abona omuzimu gundi bubi jo gundi bumalo omuzimu gundi bubi. Gute tesa na gwo. Tesa na gwo yo blaza wo tesa na ye. Tesa na yo mugamba akuri kanti blaza wo. Sibo wagamba. Blaza wange naye munna. Eh so wagamba sibo. Sibo wagamba tino walita na aliyonka. Ndi wo mukiti kya mwanyinaze. Yali nze nali taye n'aliyonka. Oyo mwanyinaze. Mulabika temuntegera bulungi ayita mutuyingirira mu kika kyaffe. Ndiye kwa kasa sirogwe. Bija kubadira mwana kasa sirogwe. Ateo mzimu kujia kurumba. Ove makaka ngovile. Wetsi rani. Mbate nkabila kusimu nga jagaro jonyambe. Jagaro jonyambe. Misto mbo nyabo nyabi tu vyange vyanda menye kera. Nabo nabo na nye misto mbo nabo nabo na. Natoba. Mwamuja kumalango kula wanebintu mutandike simanyi bansonyiwe bansonyiwe. Eno program tegenda fuka bansonyiwe. Temuja kula ngabintu nemuoza ntuno bansonyiwe. Techidia. Buli mtu let everyone. Ogenda kusavinga. Mama wa Helen, we helped. Mama Helen, I'm not going to help you. Marusonywa, munsonywe bannange, kino kye nakola bannange nze simanyi nakumanya, mpulira nze nnana omuntu ogumbobba sikya ayina mirembe nze bannange, ne wenne bakakufa. Ogenda gweddalu, nakugambye you are going to test on me. Kye mwali mwagaliza olyo mwala. Ninga kati oba omuguwe ddalu, kuba ngenda nerogoza, ngenda njogera bino, njogera biri. N'abantu abamu mbatomera nga ndi mu kkubo ntambula bannange nze munsonyiwe. Nsaba kisonyiwe munnange, munsonyiwe munsaasire. Nasobye ensobi nji manyi nagisobya. Singa mbadde gwe. Because nze ojja bibufuna. Sigenda bifuna. Ojja bifuna. Onyirira gwe laba n'engoye z'oyambadde empya. Naye omwana omwana gye yali wano. I remember yali atudde wano. I remember. Omwana muwala yali atudde wano. Walabe engoye ze yali ayambadde. Sikya alina kye neetaaga umanyi. I remember very well. Nzijjukira bulungi nnyo yali atudde wano. Gw'otyo ojjukira bwe yali ayambadde. Omujukira mu mulamu wo eyandibadde mulamu wo yali afanana kati si kyalina byentegeera naye kati gwe laba olina mu ngoye empya oli ku maliya kuno eyatoba emizigo gya muno sirina simu ye gwe mu munoonyi ebintu bye siinaako wadde n'ekimu kye nnaatutteko byonna byonna weebiri umalu agenda omugundi John abikime ajja oba abeerawo abeerewo wano eno. Nyo kimanyi mbologota na bologota nyo toyina na bintu byo. Naba kulaba bajja kutu bajja kulaba ngati tebalaba na chisense yo najjo yo. Nyo kimanyi bannange. Kubaka tisa wazi nonze njagala kuata munsa oyange yokka yokka Joani kaseta ajja kasita omukubira Joani najja. Amaziga ge wamuka aga. Ebintu bino byo kuoza simanyi bintu bye bimudire. Ebibadde. Amaziga ge wamuka byogenda gamudiza. Kati muli obadde oyagala kuyamba tutya? Njagala munyambe nfune ebintu byange, nfune omwana wange, nfune emizigo gyange gye bawambye kati banzikiriza na kulinyako kigere. Okay, kati yogera mu lunyanko le kicho wandyagadde because manyi olulimi waliwo ayinza okubeerayo ng'ayagala mu lunyanko le. Kyekindupenda banyambe nfune ebintu byange. Omwana wanje ninye
ngenda mbere no mwana wanje bangavize bintu byanje nye no mwana wanje mbere nawe mbere bintu byanje nkabona bona munonga nukore zo sente nye no mwana wanje bapene bintu byanje mbere mu nkabona bona Mr. Uma nkabona bona nkabona Tine na kwa intala revire nyoka wana wana mape ni ntu vya nje. Oh God, oh God, oh God. Mape ni ntu vya nje. Okay. Ondera Joani mukubira Joani mwetondera nsonyiwe era Joani senga jja kati ku sawe eno brother wanga agenda kuba musanyufu kuba kyayagala ayagala Joani ajje wano mu bintu byabwe omuzimu gugenda kukubera nawe bangali yonna sigala mu njuyo jibere munga bwa majagala bira mu si kyayagala byabugaga si kyayagala ebintu bya Joani ebintu si byange ebintu si byange kati sazo wakalaba mu bya Joani ebintu si byange nze sibagamba nga konti ebintu byange ebintu Nyawa tawali wano no yogera mwe bintu bya Sivi manyi sikya ina bye manyi kati mbanange. Yalina chakola na kati amazenga akola. Nate banga lya amazenga akola era ya naye yali ayino okutereka sente zisobola okugulawo. Nyabo mbuziza. Ebine bintu ono yake era bitoyo tayina bintu ebintu yabigula manyaga gabawa mwanyinaze. Era mwanyinaze yakula ebintu ne papula zonna zo ziliko manyaga mwanyinaze. Ebintu bya mwanyinaze ate n'omwana tagenda mufuna kuba omwana omwana ebyo nabyo n'oyogera bwogezi naye tujja kulaba wekinagwera nze kyenjagala okumanya lwaki tova mu maka ga mwanyoko kale n'onviira n'ogenda lwaki tova mu maka ga brother wo lwaki tova nati brother wange yafa kati wewe okuwasono ate oyo atali woyo mulabanga kifananyi Nze sinayi kyendiko. Nanageze munsasire. Munsasire njagala kutegujjamu musawo yange ngende waffe. Nkubuli. Njagala genda wange kati banange. Ebintu si byange ebintu bya Joani nalimba gambye konti ebintu byange. Sagala kunnekalizaako. Mundeke n'okundeka. Ndoza mula omuntu agenda ogwedda lubwabeera. Ebintu si kati lwaki ebintu byonna bya Joani. Nyebo nze kampu. Joani yenanyini bintu sebo. Ebintu si byange era yangu okubira Joani. Kubira Joani. Ojja gweddalu Joani otandise butandisi era abalabi bazula amazima ono gwe tugendo soko okutandika okulabira kunga ye yabu you are going to test the test of your own medicine sicha ina mna mirembe ono gwe tugendo soko tulabireko ndokupe ebintu byomuntu kibi ogenda gweddalu banange Joani jangu ogenda kweyambula Unless amazana ye yambula ne tumulaba nga gudde ddalu jangu Joani nakugamba wano ne kugamba omwana wala mukke Joani jangu kino ebintu byo Munange brother wanga akwagala nnyo muganda wanga akwagala jangu wane nyumba yo yino ze sinano bya gano gachali mabaga sina bya bugaga gano gachali mabaga ajja kulogotana ajja kulogotano ajja kulya ne kukasasiro jangu Joani banange because bantu mwe bintu byo munange ebintu byo wabikolerera munange jangu abikwale mufune kuchokuiga Joani jangu twale ebintu byo Mumuna sibagamba nga konti ebintu byange ebintu bya Joani era mwava wano nga mukimanyi te ebintu bya Joani bye mwogera mwe mubimanyi ebyo nze sibimanyi ojja kulogotana ojja kulogotana naye sababa nange sina ze kyesobola kuyamba munsasireze mundage ye gundi yange eruwa nende nikukubira ku Joani Joani mukubira esimu yiyo kwata esimu okubira Joani ajje bannange atwale ebintu abere mu bintu byenze njagala genda wange nange nyabo nze nakuleta wange mwandeka okukuuma wane nyumba kakati njikumye Joani taliwo mumukubira ajje mwa mwangamba nzije wano kati mwa abalire yabandale yo kumukane mugamba oyo lwaki tomusonyi Kono kwa wamulava. I'm telling you this. Ona agendo soko kulia kukasasiro. Nakugamba nkuwade nakusatu. Nogamba katulave. Nakuze wampa kuma wela nkumie won. Ebyange bigwedde. Satu. Obengo ovudde mu bintu by'omwana ono. Obato ovudde mu bintu bya mukyala ono. Tunalaba. Tujja kulaba.
tunalabe era nga naye wogala nkugambye njagala munna ku satu obenga ovudde mu bitu byo mukyalo tujja kulaba kofembi obango okimanyi nze nkiddamu abalabi bazuula amazima mbakakasa kino bw'obanga omukyalo n'akimanyi nti naali ku ntuuyo z'omukyalo ono bw'abanga akimanyi tino omukyalo ono gw'ayagala okulyaza amanya bw'obanga okimanyi wandibadde ova mu bintu by'omukyalo ono You are going to serve as an example area batulaba. You are going to serve as an example. Ojja kubeerawo, ojja kulya kino nkikakasa gano gakyali mabaga. Ojja kulya ne mukasasiro, ojja gweddalu. Banange munsasire munsonyiwe. Joani muyite muwegayirira nsonyiwe. Jewani ya jewana ansonyo we. Omwana omwana no mwana. Mwetondera jewana mwetondere munnange. Yafirwa bawe ne mumumu omwana we. Ne ndao yo mwana tugenda muleta. Omwana nakubidde mama wanga agenda muleta. Kasala bakuba. Ngana mama wangu nyinyi nyinyi amayoli mulalu. Bona bona bantu amanyoli mulalu. Banange siri. Muli aliwa na amanyoli mulalu. Siri mulalu na ye bizibu binsu seko banayi. Lwaki mubito omulalu mwe balalu mulabika mwe balalu. Nze ndike bisigani. Mburuachi wazo kunchi mabafiri demu kabenge. Ngabande kwa samunza somana wabwe. Era vampisabu vinyo nyo nyo kakuboku zika kutuka kumararo. Nista umaru satuka o. Kavako kiliza kutuka kumararo. Kavako kiliza ono umana wange. Neva mkweka ngate wagara mulame. Kune sawazi no simanyo umana wange wawadi. Simanyo umana wange wawadi. Simanyi na bwafona. Na kweli upangari na mureka nga simanyi. Never gonna no control God, God. Never So God. Nse njagala Joani akomewo mu bintu bye mwamala okunkumisa ebintu bya Joani. Ate Joani ne mumugamba n'agenda bannaye kati kiki kye tuliko bannange. Joani mukubire ku simu ajje. Munsasire bannange muntaase. Bulaza wange ali awo amulindiridde ali awo. Ali awo nze sikyebaka bulaza wange andi bubi ayagala gundi mukazi we. Ayagala mukazi we n'omwana we bajje wano. Ayagala Joani n'omwana we bajje wano babeere wano. Monsasire banange mukubire simu program zuna basa kwa sina cheche kwetaza nyambi abantu bangi naye at least muna nsonyi wo mutima gwengendo kuoleza but njagala ono naye aliyeko mukasasiro banange atambuleko naye azunge ngacho wali bazunga omwana omwalo manyi wali Joani akomewo mukubire akomewo nanti omwana yakera kumacha omwana yakera kumacha na atoba Nemutwala ebintu byo gomanyi sawa zino wali. Muntu ase simanyi wali naye njagala ajje. Ogenda kubeera example. Ye mumukubira ajje wano mwetondere. Njagala mwetondere ajje wani. Ogenda kubeera example. Joani mumukubira ajje mwetondere. Ogenda kubeera example. Nange muntu ase. Banange muntu ase abantu bonna muntu ase. Nsobi nagikola. Nsaba kuntu ase mbeegayiridde. Temunsabira musango. Tocha ina dagala lijja kuvumula. Watugamba olina basawo. Gende bya basawo buba kukumule. Nsaba kunsonyiwa. Basawo bananga basawo byonna nze nali sibiri mwe byo bananga. Program zula mazima. Bwetu ono sicha ina mteso kola. We go. Tatu inono. You are going. Njagala okusonyiwa gwe ngo maze okweyambula. Banange sige. Njagala usi. Ngoma. Ngoma. Ngoma zo okweyambula. Banange muntase nsaba kunsonyiwa banange mwena abandaba banange muntase munsonyiwe bansonyiwe umalwa nsonyiwe banange bejiwani ajje mwetondera adde mu bintu bye ebintu bye sinabitwalako weebiri wano ajje Joani mwetondere nsaba kwetonda erinda abantu bonna bonna banange mbonereze Joani ajje mwetondere program zula mazima ono tetukyalina kye mwetagaza mbede umaluka kande ugomanyi umaruka kande kutubade ne muteso kola Derek ono ye ajja savinga ko anjagala bwabata tuse ne yeyambula nali yako kasasiro sijja kumanya njabala gabuli kimu kyonna paka
asavinge kwa as an example. Mtaso kwa na Derek ya bade kukamera sina na vya kugira binji. Batu wae bati ya bagamba mutusawa mutusonywe mutusonywe mama lokola ibintu vya mwena msivanyi mutusonywe mutusonywe. Chano ndala jeso wala kugamba kwa online media. Ukugenda kwa sawa zo subscribe nga laba yivitu kwa vyona vyona. You know everything gocho ya galo kumanye chikuwa tagana ku Uganda, ba celebrities. Evi kuata kuviyobu fuzi, Bobby Wine wamu ganyo kukwala chi, yako zechi, biona biona obobi, nava live, bulie chibu wamu second, obo chidava. So, online media, ye channel yukajo ino kwe kuumirako. Atena fe, Azula Mazima Express, subscribing a channel yukwe, na heba nangi, nava gamba, edogo, ayaloga mune bino kumudira. Buwabango inacho wakula mune chamu, chigenda kudira, anilesinga sichi ingi demu. Oliaza manyiza muno, otute tuyo ze. Oloze mumebi bintu ebitalimu. I'm making sure. Ona japo sazinga as an example. Mama wa Helen. Na mso nyo na yono aina soka mwake dalu. Tavako online media. Tavako channel ya Fayazula Mazima Express. Umaru kakande respect. Until next time. Bye bye. Nsiri kide bango nesi kye ko. Sige kufao wano kuge do kufao. Huyo kede kumalao. Tubabili. Sige na wame. Njaga kubuza. Njaga kubuza. Vigambo kia mtukoli. Ogenda kuva mu bintu bya mwanyoko oba togenda bivamu. Sigenda bivamu. Kale gembali goja bivamu. Oyo yagenda kuvamu. Omujange sigenda bivamu. Mujange byengenda ovamu byo jo kuvamu te wali wo bukaka fubula ganti bibyo. Gwe kila ganti bya bintu bya mwanyinaze. Ekira bintu bya mwanyinaze biba byange. Ebya bawo ebya mwanyoko. Ono bawo. Bya mwanyinaze. E yafaya libawo. Yali mwanyinaze muganda wange tuzikiza wamu tuli ba kika kimu kiki kyono kitegeeza ki kyotama ekyo kitegeeza ki ne wemba nafumbirwa tesaagala kumanya wafumbirwa oli mu kika kirala nange kale ulira byonyumia tekalina nawe kali yazunga be wange tekalina na makakane sibyeko singali na makanga alina omusajja n'abaana teyali badde abatudemu bakosa bukozesa gwe bwe baba bakozesa nikoni bakosa bukozesa sabye kolere ebintu Erangi ekolera kasasiro gwe. Bijja kubadira mwana kasasiro gwe ate omuzimu gujja kulumba. Oze makaga ngonzire. Wetsirani. Batange kifuba kinuma. Nyabo lwaki tokwatibwa munno kisa. Nula de ngende kwa bwe chikaka sakanda bakazala muka. Kombere mwana. Ebyo kwa yali ansimye. Banga lyetu ali kumaze. Yo manyina musanga na kati. Yali na kati. Chichite yali na. Wano linetakari ya fete tuwana kumbe. Wana msenga nebu mpare mu. Sinani. Ngari yao wati. Wati le mwati yamba mkusoka nga sika mfungwa. Yekisakara kumanya. Wate itedo. Azukaze mkwanga yenge yende demu kwe iya. Mkende wa mwajibabu za mwato. Mwengo na wane ntuyo za ngezo. Tudeno mfungi ya chintuwa. Nesa nyuwe za makaga. Nge za makaga. Nyabo. Okwato za makaga. Nge za makaga. Nyabo. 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 N